mulabi obabukede TV1 tuchagenda maso n'emboozi eno mu kitundu kyaffe emboozi eya Esther Namale bamubuuza Loni omumanyi agamba simumanyi ngangamba nti nze simanyani Loni kati ndugamba ddala nga abagundi bagamba ddala tomanyi ngemugamba ddala tomanyi Loni nga gwe wangamba nti nannyini mwana nagamba nti nze simumanyi Loni ne mbagamba nti kale for kiri gudu kuba nyinza omugamba mbu ye nannyini lubuto nga si eki si ye nannyini lubuto ne mbagamba nsaba ekintu eki kimu bwe kiti ne mbagamba nze biseera ebyo kale nali nnaakazaala omwana obugoye bwonna obusuuka bwonna mbukola ki mbuyina ne mbagamba nze Loni sirina kye mwagazaako wadde neki nekimu nja kulabirira omwana wange nja kulabirira omwana wange azaale bwana amala okuzaala nja kufuna akantu ke nteekamu ebinusu byange nenze mwagaza kimu musaayi tulabe nannyini mwana omutuufu nti oba ono omuwala agamba nti akugamba amuwaayiriza kubanga nze Loni sirina kye mukola ki kye mwagalako nga Loni agamba nti nze sikkiriziganya nabyo ebyokunjigyako omusaayi ne mmubuuza lwaki tokkiriziganya nabyo n'agamba nti lwaki wesiziganya nabyo kubanga omuwalawo simulabangako lwaki banjigyako omusaayi ne mmugamba sigambye kutoola ssente sigambye labirira mwana lwaki ogaana kaakati nabeero sibagamba ate omuwala wagambye embusi enanyini lubuto bisibiki ne mbagaa njagala munnyambe nga nze omuki omuzadde agamba muze sikkiriziganya nakyo kyakunjijjako musaayi ne mmubuuza lwaki tokkiriziganya nakyo n'agamba nti olw'obutakkiriziganya nakyo nze kuba muwalawo simukola ki simwebakangako ne ŋŋamba kati ero si ne bagamba ati ate oba omuwala ayogedde kati waliwo ekyokugamba kati n'enzira chairman bwe twagenda bwe tuti n'enzira ewaka ng'omuvubuka amaze okuvaayo n'enzira chairman ne mugamba naye temunnyambye ng'omuzadde awo kati gale tunnavaayo bawandiika ebbaluwa ebbaluwa ekakasa omuvubuka si enannyini ki mwana si enannyini lubuto kakati nga batugamba tuteekeko emikono n'omuwala ateekeko emikono nze nga maama nagaana otteekako ki omukono kaakati ne mugamba kubanza omwana saamuzaala nzekka alina kitaawe tisobola kusalawo nga nze kuba n'obukakafu tebunnakola ki tebunnazuula kubanga kino ky'ogaanye okugyako omusaayi kintu kikulu kati munnange nga tuvaawo nga tugenda kati n'enzira emabega bwe nadda emabega neŋŋamba kyeyamani ne mugamba kyeyamani temunnyambye ng'omuzadde kuba nali njagala nkozesa omwami oli akalagaane akole akalagaane nti atuve mu woofiisi nga amaze okugamba nti nze nzikirizza okunjigyako omusaayi obakakase nti omwana siki si wange era bw'azuulibwa nga siwuwe sirina kye mwagaza agende abeere firi nze nzitunke n'ebyange kati ne tuvaayo kyeyamani n'agamba mbwa abikibiki n'enzira ewannaabakyala ne mugamba temunnyambye kubanga akalagaane kwako nakalemerako naye ne bakabuusa amaaso ne bakagaana kaakati nga taata Silver mugwe nkuubo kati nga tandise okugawulira mbu olubuto lwa taata Silver butande olongo ogajja luddawa era taata Silver y'ani olwo ate ayingiddewo ye bba wange kati neyiba wange awo okumpi nga yaŋŋamba tinajjuuko yagamba mbuolubuto lwa bbaawo kati nze olw'okubeera nti nze bba wange yalinga tasiibaawo nga tabeera waka abeera safaari bbanga lyonna kati muli nze kale saasooka kufunirawo oba nfune muli ekinyiizo biki ebintu ng'ebyo kwe kuyita omwana nempita omwana ne mugamba najjuuko mpulira tugwe wayogera yagamba maama Benja n'agamba nti wayogamba maama Benja nti olubuto lwa taata Silver n'agamba nti nedda nze sibyogerangako bikibikibiki yo yayagala kundeetera buzibu ne mugamba ng'okikakasa ne mugamba ogamba abijjeebwa kitegeeza nti wabikola ki wabyogera n'agamba nze maama nedda nze taata mumanyi mukambwe nnyo bisi ne tusirika olwo maama Benja ye yali alumiriza nti omwana yamubuulirako
yali alumiriza mbu ne mama Benja kubanga ali wa mama oyo mama Benja atali nayo mama we nga naye era najjuko yamugambako kugamanga najjuko kiraga nti yagambako abantu abalala abenjawulo balirwana nti olubuto lwa tata bawo ngira bwatu bwabagamba kati senkati nzenga bomanyi ngomuzadde era bwabeeranga tatiridde nenumba tata wanajjuko alina wajembizi mukyalo najireta alina wajitira nemulumba nemugamba ne kibwekiti kati tata wanajjuko naseka kitegeeza nti omuwala yali yamugamba nti olubuto lwa tata wange ono bba wange atali tata we okitegedde kubanga najjuko mwana mujjana nnyina kati kitegeeza nti najjuko yali yatambula n'agenda abuulira taata wa muzaala nti olubuto lwa taata ono amukuzizza bbaawo nga bwatyo bwe yamugamba nemugamba naye bwe tetunnazuula mazima njagala ompitire senga wa najjuko ng'ave mukyala abuze najjuko nannyini ki nannyini lubuto era lwali owo senga we najja najja ne musanyukira ne tufumba kati lwamala nga bayita najjuko bwe bayita najjuko nga bamubuuza najjuko ekindeese njagala kumbuulira nannyini lubuto nga najjuko agala sisobola kwogera wali maama ng'amugamba tufulume ebweru senga yasooka n'amukemaakema nga bw'omanyi okukemaakema kati senga ye kwe kwogera tosobola kwogera wali maama wo n'agamba nti ye senga n'amufulumya ebweru ku kaseedi eyomanju ne boogera kati bwe baayogera nze saamanya bikola ki bifuddeyo kati senga n'agenda bulungi ewa neyibba najjuko gye yamugamba kati olwo ebiseera ebyo maze omugoba nga neyibba kati banneyibba baali bo bakimanyi nga ye yababuulira dda waliwo awo neyibba omulala awo wesaaluuni agamba omwana tomugoba genda mukyalo nannyini lubuto ali wano ajajandire wano biki omwana mumpenze nkole ki mbeere naye paka najjuko w'anaazaala nga mugamba ajje nga nze ndi firi nga mugamba akole ki ajjaawo kati olwatukesa nagamba naye bagambe bamupangisirize ki ennyumba ne mugamba ate omwana wamusanze nali mutwala mukyalo kati ate amangu ago ate oyagala agenda bamupangisirize ennyumba abantu ati senga we najja n'agenda ewa neyibba ne batandika okwogera ebyo baayogera nze saabikola ki saabimanya kaakati ensisinkano ya senga ne najjuuko wafuba okulaba nti omanya ebivuddemu amangu ago nga senga tannagenda mu banneyiba kaakati saafuna chansi eyo kubanga nze nali eno ye senga ye omuwala yamukwata bukwasi n'amutwala gye yayogerera kati nze ndi eno sirina kyenkola ki kyemmanyi senga yatwala obuvunaanyizibwa ng'amaze osisinkana muwala we okkomawo gy'oli akubuulira ebivudde mu nsisinkano kuba yagamba tasobola kwogera nga w'oli teyaŋŋamba yaŋŋamba bugambi kaakati tutegedde ensobi ya muwala wange kati kyensaba omwana ono agira abeerako wano ennaku nga ssatu naye kati kyensaba kati mpa essimu ya bba wange kati nga nkwata nze essimu nga ngikola ki nga njumuwa kyate azzeemu yeekyusizza avudde ku taata waate kati loni azze ku loni kati n'abapoliisi bano okumanya gye twewuba n'okwogera bakakasa nti omwana waaki wa loni kubanga bagamba waliwo bwe baŋŋambira ne baŋŋamba kuba essimu ya loni nali njijje mu ssimu yange wa poliisi naŋŋamba tyali ojjamu essimu ya taata w'omwana omwana waakufiirako awo omukolo otya anti aba ateeberezebwa alegidi father nga loni agamba ti nze siina ssente kati nga bagamba kati tugende waloni gyatukola ki gyatutwala kati nga loni agamba nti ffeno ku poliisi engeri gyebabeeranga guli nebagamba naye loni nga bamunyigamu kale nga bw'omanyi nga loni agamba mbuffe twawaayo enguzi eri ki poliisi kaakali nekale tasiriva n'agamba soke okusiba omuvubuka atali nannyini ki mwana kuba yatugamba tuwaayo enguzi era ne wetunamutwala gye tunamutwala gyagamba tuwaddeyo ki enguzi atutwale yatutwala
n'angambaye kali n'angimugane sente zo yino kubera nazo tie ngira ba police yabuye yabapakira ni tugenda dwaliro ndira bidirya yo wandegeya ndira bidde dwaliro je batugira ko musayi ngaloni atupaki nga moto kija nga batupakira nga batutwa batusanga ku police nga wa police wali twagenda naye nga bajjako bulungi omusayi bamalo tujjako omusayi ngaliwo n'abatukwata ebifaananyi nga batujjayo nga bajjako omusayi bamalo okujjako omusayi nga batugamba nti ennaku ezitali za wala nnyo ebyomusayi bigenda kola ki bigenda kujja era ogaana tubirindemu okisimeka wiiki singa emu kati ngaloni ayise mukwano gwe era ffenna twateekako emikono nga bwe twakola ki bwe twagenda kati ne tumubuuza nti bwe tuba tunona ebyomusaayi ffenna tujja omusawo n'atugamba nti ffenna tukola ki ffenna tujja kati ne taata Siliva naye ng'alina muganda we eyamugenderako ani nga nange ndi ne muwala wange kati nga bajjako omusaayi nga batugamba tukakasa wiiki emu oba bbiri tujja bba kubira essimu mwenna mujje ku ddwaliro omwana gwe bajjako nga wa wiiki emuwonya nga wa mwezi gumu twagenda okulaba omwana akutta emyezi omusanvu tewali akola kyafa naye nga nze neewuba ku poliisi nno baabajjako omusaayi omwana bamugjako omusaayi ne bataata bali abagambibwa okuba bataata ababiri nga wa mwezi gumu ne giwera emyezi musanvu nga results tezinadda nga tezinadda kati bwezaalema okudda era neewuba ku poliisi kati nga ku poliisi olumu bagamba loni taliiwo naye ng'olumu omuyiseeko awo awo watera okubeera ng'omuyiseeko awo ne bakugamba nti loni takola taliiyo yatambudde dda kati ffe tumugiwa ne ngamba omuntu gw'empiseeko era ngenda okudda nga waali ne ngamba bano nno ne nsirika kati bwe nasirika nina nenzirayo omulala neekyanga era ng'omuntu bwe weekyanga ne bagamba kati weekyanze kati setugenda okukola tugenda kuwandikira ano kalisiiti ogende nabweru gy'oba olaga wano omusango tuguggaddewo tuwummulamu katono nnyo tukyagenda maaso n'emboozi eno tovaawo.